Yes, mu kaseera kano twolekedde ekyatuleese olwaleero nga bagamba Empire Movies Production Kasenge wamu ne Times Media Uganda begassamu natera okuba nga bakutuusaako sinema nga bagamba Tamale Godfrey nannyini sinema wabula Ssembatya Buzigi ne Kakeeto Godfrey be bakadayirekitinga era ne bawandiika olugero lwayo. Eyakwata olugero lwa sinema nga kwotadde n'okukatematema ye kabaka yennyini mwenye Tamale Godfrey. Wazira ng'oli nange vijja vijja isimake Uganda kano yakayise amaka ga Kaboyo wabula nga kino kitundu kisooka era mu kaseera kano mu kutandika kano yakatandise bwatyo olwaleero twatandikirako bali mu kyalo omwana ali wano agenda maaso n'okukaaba tosobola yadde okumusirisa muyonse oba ono mukazi nawasa mukazi nabaki olujja laba we lufana lwonna luddugala gwe tolina mikono ssebo tosobola kulwera nakyala bwe yamuddamu yajja kale ate ffena omutwalawa Eh? Ubadde kigwe genda oyonse omwana sebo totulekedde yadde ekyemisana kyokka ositula otwala fene gwe twandiridde genda owaate obukopa sebo wabutaddeyo obukopa bwotugamba nabutadde mu kingu genda obukebere tonanaagira tonsumbuwa tokungende jangu leeta nagastishat kati laba kyonkoledde uniform naye gwe omanyi emyaka emeka ne buloka zenkubidde muno nvira ddala mu 2010 eh, ngikubisa buloka oli mu kunkyankalanya sente zisange ku mulimu gyoba ojja tutulekedde kyamisana bugenze gwomanyi sente zisangeyo ate ojja nga bugenze gwonaamanya ndetera n'amazzi naye kati mazima n'ekyokulya kyetuba tugenda okulya kitute kyokka mpadde bukopa nakyala mazima yeewunya kino kitundu kisooka gwe sigala ng'otudde kakyali ku nyanjula sinema tenaba yakwata ekkubo najja kati omanyi ffena ono onywerako akazi musajja watugola mukubi wa bulooka jjukira buli muntu aba n'omulimu gwakula ogumubeezaawo mwajja ssente ssebo okusobola okuba nga alabirira famire ye mukubi wa bulooka yajja kati oba ne Robert aliwa bannaye njira ncetenkanya wanagira wai alina mukyali we ayitibwa Robert bwe bakola emirimu yajja akuba bulooka kaziba teziri busalo kabaka yajja owai tewalese mazzi anti obwedda nange nkulinze sebo kati ne ffene wange wamugjeyo dda leka eh. tolowooza ku kya ffene tusooke tukole sooka oleke ah, lodi yakatuuka ku mulimu kyokka ali mukaanira ffene saagala namulese mukwesi ekimukugisizayo kiki ate notaŋŋamba sebo osetolese tugenda kunywera nange era ndeese kakalu kyokka aleese akadomola abadde ayagala kaboyo yaba aleeta amazzi kyokka akadomola naye aleese kakalu munafu muzibu omanyi zino buloka engeri zekikaze tuziteeke wali ku musingi aa ah, zino buloka tuzikyuse bukyusa kubadde ki kati ola buloka zino zikyali mbisi alabika engajaba ogimanyi eba nafu naye omanyi nze kyendowooza sengamba olwaliro tetukola kubadde ki segamba tokya eziriwo kyokka yakatuuka ku mulimu oba togenda kukola fene wange omulekawa kati oba togenda kukola boyi fene tomukwata otya gwe wamukweka toddamu kwogera ku fene oyo yakatuuka ebintu byonze kyokka tayagala kukola ayagala kutuukira ku kyakulya abanafu n'okwagala okulya kyebayita engajaba nokola nga tosuubira nze bintamye omanyi omulimu gwa buloka muzibu si omukuba buloka ne musamba akadongo ne muzitikuba ne muzanika eh. oba tosuubira paka kumala kuziteeka kutanulu kuzookya awo olina okusuubira sigenda sikyakoze nze ŋŋenze nze boyi sigenda kubikolayo Robert yekyanje zireke nga kati ate ozibikeko nkuba wuliriza tezisobola kufa nkuba okujjako ate singa enkuba tesikyazonoona kati ekyemisana ngenda kujja nakyo ah, ngenda naye ah, toyiya toyiya gwe wamuleese nze kamuzeeyo bannaaye Giovanni okukola ne bamuugi nze saagala kukola na baaje guma obaffe tuli baaje gomanyi naawe oli muuje owaye kale nindaako kale mukaseera kano twakwata kuba ne tuvaayo ziba teziriwusa waliwo yajja abaaye abaaye nyina wano obuliko Nze nnyina engoye ezitagendamu biku, tezigendamu yadde enkukunyi, naleese empya. Layisi agula bwana, naye zino zendese zo za layisi, naye ate za bbeeyi. Eh, kale kale, ebiwala ebirungi ebizina sikonto. Anti wulira. Ai, eh. Wabula ebiwala emipale ezizina sikonto ono zaleese, kati agenda okuza amaaso nekuba naye. Kale kale. Naye kanga akutte effu naye. Ha, eno ngudde mbagagga baaba. Eno ngudde bagagga, balina n'akakuula. Maama, ogamba otya? Ziba teziri busaya bwa ku mukaaka bwe. Ogamba otya maama? Kinnumye nnyo. Ndeese, ndeese ebyakabi. Amu naye omwami wano tali wayagenze kukola. Mbadde mpisewo nempa. Naye mbadde ndeese empale ezimutuuka zino. Kubanga Ati genda omusanga eri gyakolera. Akolera wa? Eyo side eyo gyoba olaga. Kati okikola otya obeerawo bwoma? Kati wano muki kiba kitya? Kutuuka. Kati kyogamba Akankulage. kano ko kajja kutu wa ekikyondaga empale y'abasajja. Wambala. Ah, ah, tolaba kuno kuliko akasununu n'abakyala bajambala. Leka. Leka tugire. Ambala mpale. Nze sa Teekako mpale. Nsobola okulugire. Kale. Kale tugire, omanyi. Ambala mpale. Tuli otya? Oli otya? Hello, chick. Obadde omanyi wo. Waye, adatta eswasoka gifumi gisimira nvubo. Nakyo baana ko kalu. Akaana kakaako manyi kalungi, kalinga gwe maama waako. Oh, oh. Ebingoye tubiveeko. Naye kati omanyi Kubeera wano obwomu. Okikola otya wano okubeerawo wekka na wekka? Ennyuma. Naye nze mbeerawo ate nnyumirwawo. Omwana tu. Laba omwana we. Ebyana ebirungi gematama gano. Engeri gy'olina ekyana ekirungi, laba ettama. Odi. Nze tonkwata, laba eriiso kyokka lyonna lirigita buligisi. Bannange, mutembeyi naakwata ku muka. Awo. Uwaayi, obadde ki? Manyi nti ndi kusanga no. Nze mbadde simanyi nti ndisanga omukazi omubalagavu nga ggwe. Bannange, kirenge. Olanze oyogera kunsanyusa, siri wava wano. Nakyala engeri gye yeemulamu ebiiso birigita buligisi wetu. Omutembe agambye tagenda vaawo. Tompaniriza. Katonda watu, Katonda simanya yaleeta malayika n'agituuza ku nsi. Ne bannange, oli mulungi, nze simanyi. Bino ebinankadi. Ebyowaniza biweddeyo. Sebo, byomaze omaze? Wetaaga Kaleke. atirisa omuntu akussa mukasi. Naye ku bulungi bw'olina, bannaye, nkubuulira mazima, weetaaga omuntu akuteekamu ku ssente. Nkubuulira mazima, nze ndi mutembeyi naye Anye ebinyankole ebiba. Simanyi oli munyankole. Nze njagala ebinyankole, siri munyankole. Oli muki? Alala. Ndi Munyarwanda. Beba. Eh, manya wali mbadde nkoze ensobi, mbadde ntegeeza Banyarwanda. Manye Ebinyarwanda n'ebinyankole bye bimu. Kakati Naye nga kakyengenda okukola kibi kimu. Kiti. Senfaako kakati paku. Nze Ah, gwe tofaayo, nze nkola mu byaba. Ngoye kyezikutu. Nina abakazi nso. Anti otunda z'abakyala. Gamba nti kati Nze ez'abasajja nze ntunda, naye nez'abakyala nziina. Saagala ngoye. Erinnya linnya ki? Kale gwani? Nze John. Nze mpitibwa John. Linnya lyange olyagaza ki? Oliraako mmanyi. Leka naawe, ŋŋamba ku linnya lya tirisitini. Kale oyambala sayizi kyempale? Kale. Mutembe alemeddeko, yazze tunda ngoye, ali ku muka musajja. Wange. Kugambye sambala mpale. Mbala mpale enzo. Nze sambala mpale. Njagala ombire. Kale sayizi ki oyagala? Zino ez'abamisikavi oba zino ez'abashiba? Apu apu. Kale. Apa Kale. apa. Nkugambe ki? Nkugambe ki? Andi njagala ombire ekika ky'olugoye. Paka tu. Njagala nga munyendo oba mu wiiki. Nkuleetere buli obuliko. Omanyi wali obulegingi buli obwebibiri, obwebisatu. 20. Ereka. Bawange abimpa, leka naawe. Ne mutuufu oyina omubiri. Mubiri masicula. Oh! Kubadde kimutembeeyi ne bannange, ekikulu olina magineti egenda maaso n'okunsika, naye oli mulungi. Nze kyokka Nawuliriza. Omulungi taboggoka nawuliriza. Kale kale, simu yeri. Kale ebyo byonsonyiwa, naye Mpaka namba. Mpaka nambako kyekka kyensaba. Yakyo ogenda kulya ki? Ye olya biki bannaye bikunyiriza? Emmere gyeri eyo mu kiyungu. Njagala oyongerezeeko ne kale. Naye kati omanyi kye tuba tukola, sooka oyongerezeeko akantu kano. Nagambye siina. Siina tofaayo. Negundi. Kati omanyi kwata akantu kano e kumbe. Ah! Ziba teziri busa. Bwana na Nga kabaka ntaaga erimu. Butufu wetaaga kussaamu amajja. Kumbe kabaka abiwulira. Maama nyabo, n'enviiri zamuva ku mutwe. Kati mukasisa kano tutandikire, twatandikira bbali wali omutaka yalagenda maaso n'okwokya akasasiro. Nofuna obugoye obukuba abantu, naye maama. Oba yabulirawo. Kati waliwo gwe yeebuuza eyabula mutembeeyi, yateranga omuguza obugoye buli obuliko. Oba yaggwamu nga nekankubira kale tankubirako, singa nkubira nikuwola ne Se waliwo se omuntu akuguza ekintu muli n'owulira nga omumisinga nga yaguza ebintu ebirungi. Twava ne tudda ebbali. Kati jjukira we twakomye, kabaka yali akomyewo eka Wasikiina etagwana na we yasangira omutembeeyi sebo nga ali mu kutokota mukyala we agatokosa ewaka. Yawulira nga mutuufu n'enviiri zimuwedde ku mutwe, yavaayo mu busungu obw'ekitalo. Gwe mama w'abaana. Nade gambye era olugoye lwetaaga. Nabadde nkugambye kano akagoye nno kakutuuka bulungi, tola kati kabulu ye kalayo. Nabadde gambye ompa olwa bulaaka n'atema. Nkusanze okola ki, maama w'abaana? Nkusanze ofukamidde. Kale buli ajja Gwe buli ajja gweofukamirira, kati nange mbuuza sibya otya nno ssebo? Naye gwe olabika ondaba muli ondaba ng'omuje. Eh, siba ompita mujega, ati nno gwe ssebo olabika oyagala kunzijjako waya. Mwana wange omunfukami. Omwana wange onaamusobya, simanyi tikyogera maaso n'okukola. Nenkasangawo ogwokubiri. Naye nemala nkasanga ogwokubiri, boyo ojja kungwako. Tuli singa nkalabyeko mbadde jakasika kunza amatu. Tiisanze nakowakowadda naawe. Totutiisatiisa busajja nabakitumbaavu, kasajja kanyiiza. Nze ebyo nkyabikola. Ambaliramu ebintu byekitasobola kukola nze kati, ah, mwana bwagala kino kitundu kyakubiri. Tiwadde n'akatwa naye kati omutembe. Omusajja n'ava ewaka n'atakulikirawo yadde akafene n'akafene kogenda okulya n'akatwala, naye omutembe isse bampadde n'omutwalo n'asooka agulya kavwa. Mbagambye tukyakali ku nyanjula, kavudde mu Times Media Uganda. Ehe. Gwe kalira yakwata ekkubo n'asooka ayitawo. Tuli eyo mu kyalo, budde bwakya. Kwata, oyagala sowaani? Kwata wama ekyokulya. Abeerawo nemu n'omwana we kaboyo, musajja mufumbo, famire bwetyo bwetambula. Naye munnange ti akasanga ketolodde, sooka n'olabirizaamu mwana. Yajja n'asooka yebyula. Bagamba ebiseera ebisinga endabika y'omuntu oba endabika y'omuntu yenna Kiki? Ndeka. Gamba yekuleetera okumusuubiramu ekyo ky'omusuubiramu osinziira ku ndabika ye, era nga obulungi kwefaako. Era bwe muteefaako mu abakyala mujja ddibira ku nzija. Nze mbabuulidde kati mwenye akubye busingizi, obudde bwamukeddeko, agenda okuzuukuka. Maama w'abaana, okola ki ekyo? Eh? Biki byokola? Sente ezo wazijjawo ezigenda maaso n'okugula ebyo byogenda maaso n'okwegula? Leeta eno. Wabula okola Wajjewa ssente? Okolanga ekya kyonna n'okwata ku byebyulo byange. Jewa. Kyenkubuza ekibuzo kimu, nnyabo, wajjawa sente ez'ebyula? Sabuni. Lwaki Sabuni. tewabyolezaawo? Tewali n'amazzi. Engoye zange tozooza. Eh, tewali sabuni namazzi, genda osooka obireeta. Lagawo. Kati oddawa? Kwano gyange. Sitambulako maama, ngenda mu mikwano gyange n'abiyiwa eri. Ebiro byonna ebinna ebintu obijjawo. Sebo, sebo. Kiki? Labika olina kyonna. Wesonyiwa ebintu. Kugambye obijja gwe ssebo, tomanyira. Okunsonga. Oye mukyala we waka. Watandika ddi okunsongamu? Watandika ddi? Ate negenda mukyala gwe. Negendereze Nja nange. kuzaayo wa maama wo. Na kukuba. Eh, kazooba. Omanyira bumanyizi bu niba neyono omukazi oba mukolere ki? Kati omukazi anyiiza, oyagala kundeta katuba ku mutwe. Ekalikanize talina gwe gwe. Kankuviire buvuzi kuba nyinza n'okukubiraawo n'oziriku. Kuba singa nkukuba egisinasigawo gijja kukwata ebitooke, nze nkubuulira. Banga njogera naawe Gula wegendere. sabbuuni n'amazzi obyoze. Ngenda kujja nayo gaana okubyoza. Nzijjamu zino, naye singa nkomawo ne sabbuuni n'ogaana okoza engoye zange, ojja kungwako. Omusajja ono bali baba. Naye kati banna ogusajja kukyuka ebintu byange, mbadde ngana maaso n'okwebula kyokka gubiye. Nengulako bino naye omusajja olw'obwongo bw'obusi Bamuwadde nno omutwalo. Ayinza n'okukuba empi. Vaayo naawe kaana gwe, mwenna mmwe bamu. Tulugunya mmalako emirembe. Ne kakitawo antulugunya buli kaseera. Leeta. Daba, laba lipstick, daba. Mazima omutembe yampadde omutwalo gwange, kyokka ali wano agenda maaso n'okuntugunya. Genda, genda kalabe. Gwe ne kitaawo mwenna ye Omukyala atabuse. Kyokka ebintu byange byonna byonna abiddugazza. Banange, eno part 2 oba kitundu kyakubiri, era oluvannyuma ennyo sewo maama w'abaana yamala bulungi okwebyula yenanye anekanekanye. yasooka n'asuulamu akakondo. Mujjukiremu ka sinema ekibbo kya namwandu, omwana atooza teyamulekaawo. Nagambye gwe sigala nga maaso ku lutimbe. Yakwata ekkubo n'ajja. Manyi bagamba at least n'oba mwavu fuba nnyo osemberere abagagga nabo oba osanga kye baakola, kuba ndaba eno wali ebikomera bali eyo abadooni abeeno. Kati Robert Mukyala Kaboyo. Mukyala Kaboyo, mukyala Kaboyo, wuu. Agenda okuza amaaso sebo nga mulimu kibubu. Kiba nnyoko yegwe oyogera. Wayi maama waali wasimanya toyogera. Yonna eyiye ali mbubi. Omwana yagenze ne yeekola ekyajabu. Kaboyo. Omunyono. Munywanyi weda watuuse dda. Muno mukyala we. Mukyala we ali ludda. Sokoleke taliiyo. Owaye ngenze okutuuka wano ng'ennyumba yonna Naabo. Baagitaddemu ssebo buli. Tomusanze. Obula. Beera towulira bo mukubi. Ky'ogamba tosanzeewo mukyala wa owaye. Charles yenna ya. Omuto bannange. Right, ya. Mama. Badde ndeese n'embooseera yange, amazeeko apetayiti. Sajala zate na. Yeekoze ekyajabu. Tova ku budde bwe mmaze wano. Sookoleka wano mazeewo bbanga ki? Waayo ebyo tobuuza. Nze mutidde n'omukwata. Omwana wo engeri gye yeekoze ekyajabu ntidde omukwatako. Mukazi w'oyo omusobola naye. Omusobola. Simanyi na. Ndaba nga ali ku kizibu. Nze ndaba oyo omukazi Buladi otudde ku jjembe. Oyo omukazi nze namulabirawo ye Robert. Naye kati omukazi atampa kitiibwa mazima namukolera ki? Beeramu amagezi. Oli musajja mukulu. Omukazi ekyakuwasisa omukazi nakulabanga nga muligita. Nga mutepeya wano eno buli omu yabalabanga ku kyalo. Omukazi takyampa katiibwa nkuya mazima. Kibi nnyo kamuno. Mwana nze mbiraba. Oba yagenze ku Simanyi, nze namulese wano ne ŋŋenda. Era twavuddewo tutabuse. Ate nga bitya? Omukazi musanze. Mbuuza ebyammwe era mutabuka buli lunaku. Sokoleke. Alubeerera mu- Ky'ogamba mwe kasaamwe mutabukatabuka naye era byonna bimanyiira. Kaakati ebyo byonna byonna biri bitya? Omusuubira okutereera oba? Omanyi mukwano gwe agenda n'akubuuza. Ewa ssenga we wa maama we. Simanyi nnyinza okumuzzaayo nze nkubuulira. Akoowa n'agamba dda muzzeeyo dda abawala ba- Ago amagezi nagakuwa akaboyo omukazi muzze ewaabwe. Baku- Abo abawala abato Genda ofune- balumya emitwe. Enjagalo. Oyo omuve-, eh? Ye mukyala. Anti ye mukyala gwe njagala, oyo mukyala gwe nawasa munnaye kyali wange. Ba bulungi ne mukyala we. So, omukazi luli wannyumiza. Omukazi simanyi yakoze ki? Abeera mu mu byakwebyula. Kati bw'aba abeera mu byakwebyula nga yeebyula bwebyula. Era ye Ono omusobola. Namulese wano nga yeebyula, naye tutabuka bubi nnyo. Sente mu kifo ky'okwezimba mwebyula, mwebyule mwenna, mwe mwe. Ate ono akifunyemu kasajja. Olowooza tazimbye akasajja ku mutima. Mwebyule anti sente muyina. Ozze wano oli mukwano gwange olina okumpa ku magezi. Bwe Mazima nzize ne nkubuliramu nga kyali wange. Akuga- Ate oli mu kuduula. Tojja kumusa. Ate mwaga. Oyo omukyala nze nkubira amazima akabi tosobola mukyalo oyo muzzi ewaabwe. Tonywedde ku-, tonywedde ku- Amazzi galeke taata galeke. Ku kyenda by'omwana atadde. Mubeere ne mukyalawo. Kale. Why? Nagusu. Mukama Katonda we. Mukazi ono mukoledde ki? Omwana amulese yenna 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 yonoonedde. Enju yonna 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 tega. Ii, Mukama Katonda, kyokka alazaba mukwano gwange wazze n'amusanga ng'afaanana bw'atyo. Bwe tutyo bwe tuba n'abakyala eka, naye nze siina. Mukyala ssebo omuleka wa asigale eka, ogenda okwetegulamu okudda nga yawese dda. Omwana yamuleseewo. Naye omukazi ono butuufu neetaaga muzzaayo waabwe. Mpulira nga mbikooye. Kati bw'anaagenda ngenda kusigala n'ani? Naye omanyi ebiseera ebisinga sooka n'olowoozaamu. Yakayisa amaka ga Kaboyo. Tusisinkane mu kokubiri. Sigadde nze VJ VJ Isimake Uganda. Kino kibadde kisooka.